biki omwami byayinza okukola n'abeera ng'ayongeza ekirungo ekya testosterone mu mubiri gwe? Ekirungo ekyo ekimuyamba okubeera nga ebintu ebimufuula omusajja bitambula bulungi mu mubiri gwe ng'omusajja. Ebintu bino ebisinga ebiyinza okukolebwa omwami ono birinakyo oba bikwata ku mbeera ze ez'engeri gye yeeyisaamu. Ng'ekisooka ku byonna kwe kubeera ng'omwami ono akola exercise buli lunaku. Nga akozesa exercise ezo eziyamba omutima okuba nga gweyongera okuba ne gukuba bulungi ne gutambuza omusaayi bulungi. Exercises nga squats, exercises ng'okutambula akabanga akawera ne kabeera nga kayamba okubeera ng'omusaayi gukuba bulungi ebintu ebirimu mu mubiri negamba buli kimu ne kibeera nga omusaayi gukituukako bulungi. Exercise ezo ziyamba nnyo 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 nnyo. Era ensangi zino waliwo ebintu bingi ebitundibwa, amadagala ag'enjawulo agatundibwa ge tujja okwogerako mu kaseera kaago agateeberezebwa okuba nga gayamba abaami mu bizibu ebimu ebijja n'okubeera nga testosterone levels zikendedde mu mubiri. Ekirungo ekyo ekikulu ennyo mu baami kikendedde mu mubiri. Naye ate singa oba weeyambisizza bino ebintu ebiri nakyo, nze ndowooza wandibadde obifunamu ekirungi ekiri permanent oba ekiri sustainable. Exercise kye kimu ku ekyo. Kale abaami mwenna abali eyo mwandibadde mujjumbira exercises. Ekirala, endya gye tulyamu. Wali abaami abakozesa enkozesa egamba nse kawunga na bijanjaalo byokka. Ekitali kibi kuba nabyo birungi. Naye kyandibadde kirungi n'abaami ne babeera nga bayiga okulya emmere ez'ebika byonna. Kuba nayo kiri kimu ku self care. Self care si y'abakyala bokka. N'abaami nammwe self care mugyetaaga. Ne mulya emmere ebika byonna. Naye bwe tutuuka ku kintu kino ekintu ekya balance diet oba ekintu ekya okuzimba testosterone oba ekirungo ekyo ekikulu ennyo mu bulamu bw'abaami. Emmere nga ezirimu ekirungo kya zinc. Zinc oyinza omusanga mu nsujju ne mu bintu ebirala. Emmere erimu ekirungo ekya vitamini D. Vitamini D tusobola omusanga mu musana. Vitamini D esobola okusangibwa mu lean meat nga enkoko, nga ennyama n'ebirala ebigwa mu kko eryo. Emmere egwa mu kirungo kya nuts. Nuts ekirungo ekirimu magnesium. Magnesium tumusanga mu nuts. Magnesium tusobola omusanga mu bintu eby'ensigo ng'ensigo za ffene, ng'ensigo z'ensujju, ebintu ebyo byonna byonna eby'ensigo, kola nut, cashew nuts, ebyo byonna byonna ebyo ebintu ebya nut, ensigo byonna ebyo bibeeramu nnyo magnesium. Ate nga magnesium kirungo kikulu. Spinach, greens ezo bayita spinach. Bw'oba ekigamu spinach tomulabangako bw'ogenda mu butale nga Nakasero, obutale obwo obunene Kaleero market n'obuuza spinach bamukulaga. Ebijanjaalo, ebintu ebyo byonna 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 birimu ekirungo ekyo ekya magnesium ekirungi ennyo okuyamba omwami okuzimba obutafaali obwo obutuyamba okwongeza testosterone. Ekirungo ekya vitamini D twayogeredde nti tusobola okifuna mu musana, tusobola okifuna mu fatty fish ng'empuuta, nga salmon fish, tusobola n'okifuna mu mata. Tulifuna. Ekirungo ekisobola okifuna mu bintu ebyo. Kale okulya balance diet oba okulya emmere ezirimu ebintu ebyo byemmenye kiyamba okubeera nga testosterone zizaalibwa bulungi, ekirungo ekyo kizaalibwa bulungi ne kibeera nga kiyamba omwami. Ekyokwebaka obulungi kikulu. Ennaku zino oba mu nsi ng'okyalya omuntu yenna naddala omwami alabirira amaka go. Oba owulira nga wandibadde okola waakiri kufiirawo okole, obeera ng'okola mu ofiisi ozuukeko n'ekiro osule ng'otunula. Naye kyandibadde kirungi ne weebaka kuba ebintu ebisinga bikolebwa ng'omuntu yeebaseeko. Bwe weebaka n'owummula, seera ezizimba obwongo lwe zizaalibwa, ebikola naavu lwe bikolebwa, n'ekirungo ekyo ekikulu ennyo mu ggwe omwami ekya testosterone lwe kikolebwa.
kale weetaaga okuba ng'ofuna akadde n'owummula ekimala. Tekyetaagisa nti nno weebaka essaawa 12 ez'olweggulo bukeere ku makya nga weebase. Nedda, naye osobola okweteekateeka obulungi gwe n'ogamba nti ze wezinaakonera ssaawa 3 nga neebase okutuuka ssaawa 12 nga nzuukuse oba 11 oba owummudde. Kale kirungi okwebaka n'owummula. Kati waliyo engeri endala ekolebwa gye bayita aerobic exercises. Exercises eziyamba okubanga zongeza omutima okubanga gukuba bulungi oba gukuba nnyo. Gwe wennyini osobola okyekolera, osobola okweyisa okutambula, osobola okweyisa exercise ewaka wennyini w'oli. Exercise kino nkizzeemu nakyogeddeko dda, nkizzeemu n'enkyogera kuba nkikkaatiriza nti kikulu nnyo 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 gy'oli gwe omwami okwongeza testosterone zo oba ekirungo ekyo ekikuyamba ng'omwami. Waliyo n'okugenda ew'omusawo n'akuyamba okukola kye twandiyise testosterone replacement, ekirungo ekyo okubeera ng'akizzaawo. Naye mukwano, okuggyako nga ddala kikalubye nnyo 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 nnyo, ebintu ebyo ebirungo ebikola replacements birina ate risks ezimu oluusi bye ziyinza okuleeta. Okugeza, ebimu biyina replacements ezo eza testosterone mu bamu kireeta okubeera ng'omwami asobola okulemwa okwebaka nga side effect eva ku kintu ekyo. Ekirala kisobola okuleeta okustimulatinga prostate cancer nga side effect oluusi mu kukozesa replacement ya testosterone. Oluusi kiyinza okujja n'ekizibu ekya cardiac problem oba heart diseases, n'obeera ng'ofuna heart attack oba stroke olw'ekirungo ekyo ekiyamba okukola replacement ya testosterone. Ekiri artificial ekiyinza okuweebwa singa oba owulira nga kikuyitiriddewo ng'owulira ate gwe ky'oyagala. Oba oluusi kiyinza okuleetera kye twandiyise stroke oba okufuna blood clot mu misuwa nga side effects ezijja olw'ekirungo ekyo ekiri artificial ekiyamba okureplacinga testosterone. Kyova olaba nti oluusi ogenda n'owulira nti oli yagenze n'amera ka maani power, yabadde agenze ali ne munne mu guest house n'afiirayo. Lwaki? Nti oluusi ebirungo ebyo eddagala eryo liba ne side effects zino, yadde nga ziba zikuyambye okutuukiriza kiri, ate oluusi zijja ne side effects endala. So bw'onooba onoogenda ku side eyo, nkwegayiridde ddaba omusawo omukugu, omusawo eyakuguka mu by'abaami oba omusawo yenna ali licensed okuba ng'ajjanjaba abantu, abeere ng'akugayidinga mu mbeera eyo. Naye ng'ekyandisinze obulungi kyandibadde ng'okozesa engeri zino ezirinnakyo z'olina okutandika nga bukyali, okugeza myaka 3 ng'otandise okukola ebintu ebyo, okulya emmere ezo ezirimu ebintu ebyo bye tumenye, okukola exercise, okwebaka ekimala. Bw'oba wakukozesa bintu ng'ebyo, waakiri kozesa supplements ezirimu vitamins D, ezirimu zinc, supplements nga Wellman, nga bw'owulira mbu waliyo Wellwoman ne Wellman nno gyali, n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Kale mwenna abaami abali eyo bambi muwulirize ebintu bino ate mubikule. Okwefaako si kwa bakyala kwokka, nammwe abaami mulina okwefaako kubanga nammwe muli bantu ng'abakyala. Ate n'omukyala asanyuka nnyo ng'omwami we ali bulungi, nga naawe omwami bw'osanyuka ng'omukyala we ali bulungi. Kale vidiyo eno egende eri abaami mwenna abali eyo, mugiwulirize ate mugikozese bulungi, mubeere bulungi. Bye.